Tuli Kampala Uganda tukola ne Edgar Wycliffe sali sako ne Rose Constructions bakola kubya kuzimba kuzira omusavu 8899 savu mwe mchenda mutano mwe bali nyoko banga mchibera mno kupanga mushwa saganyiza ako babuzi zako buli obne kutumira ko woli yani kukupiriza nti gobera mateka gaba sawo tulanyisola deba coronavirus musiyo na buli chebagamba chiteko konyesira atole mekufa kale Sophie Gombia ononga yomuchala akulira Uganda Music Musicians Association eno Musicians Association ijeshitongole obe chibine chatekebwa okubanga chiyamba okukuma akuma abayimbi nokubateka kamateka discipline cases debilala bonavudde yona alagira Daddy Andre asoke agaleo studio ye mwafulumize muziki Andron the Beatsi bamugambe studio ajigale lwachi olemisango jalina eja sexual harassment eja tandikiwa omwana omuwala manyikidwa nga Nadia Rania na wala wala basatu abavayo okujaba mvunani ono si avulio na gamanti okusinzira kumize michafu je bamwogera ko Daddy Andre eja afu tukee uwe ku studio nga watigati gabana abo basaba omukwane chane gulo mchana na gamanti kino kintu chabugunjo fusi chabuvunanyizibwa era bwatyo namulagira studio sokaji galeo okumala kiseera ga government begenda maso nokubanga enonyereza ku nsonga za Daddy Andre ezokutigatiga abana. Litekeriise so era bwato nagenda maso nokusaba nti government eteeka likole okusinza ku mukyala Sophie Gombia asabe government eteeka likole singa kinazuulibwa nti ebintu bino Daddy Andre abadde abikola nti avunaanibwe okusinzira ku mukyala Sophie Gombia bwato bwatugambye katulinda tulabe gye binaddira ne gye binaggwera bwabanga president w'abayimbi atoye order atawo simanyi muntu yenna. Abagenda jigana kuyita katubirinde tulabeje binatandika nje binakoma